Omeza wande senagama anti mukama yebazibwe abasumba mwebale kutuweereza nagama zenola nga nsinzidde ebbunga era ekibuuzo kyange kye kino nagama nti kiki ekireetera omuntu okubanga alwawo okuloota ate nga ne bwaloota tebitegeerekeka kiva ku ki pasta kiva ku ki olwawo okuloota ate bwoga nti kandi oteyo leero byoloota tebitegeerekeka kikulu nnyo ensi y'omwoyo nkulu nnyo kubanga yeekole n'ensi y'omubiri oteekeddwa okuba nga omanya okuyita mu birooto kyabuzisa kikulu kiki ekivaako okubeera nga toloota kubanga ddala bwe tulabira ddala kuva ku lubereberye okuloota kwali olwakuba nti nno n'abatali balokole baloota naye olwokuba nti baba tebabitegeera bo aba tabitegeera era omala kulokoka n'otegeera ayi okuloota kikulu nnyo ate n'omanya nti olina okutegeera biki by'oloose aba tetuvunula birooto kola wano okugyako ng'omuntu aze wano ku kyaki ku kansulingi naye wano tebakukansulinga olinnya motoka n'ojja wano ku kyaki mu kansulingi abasumba we bali bangi babajja kukola ki kuvunula ebirooto by'oloose naye kikulu nnyo okuba nti oloota biki ebivaako omuntu okubeera nga taloota oba alwawo okuloota te nebyaloota nga tabitegeera sokera ddala ebintu bingi ekyawandikibwa kigamba katusoke tulabe kino yoweeri mmeka oba tulabe bikola y'abatume essula bbiri olunya olwokumeka olunya lwekumi n'omusanvu tusose ku bikolwa by'abatume yenyabo bikola y'abatume yoweeri katumuleke bbiri olunya lwekumi n'omusanvu nsome maama soma nange ntuuseewo nti olulituuka mu nnaku ez'oluvannyuma bw'ayogera katonda ndifuka ku mwoyo gwange ku balina omubiri bonna batabani baabwe ne bawala baabwe baliragula n'abalenzi bammwe baliraba okwolesebwa n'abakadde bammwe baliroota ebirooto weewaawo ne ku baddu bange n'abazaana bange mu nnaku ziri ndifuka ku mwoyo gwange baliragula kati okuloota kikulu nnyo biki ebivaako omuntu okubeera nga taloota ekisookera ddala bwe tulokoka kubanga olina okitwala nga kikulu nnyo okumanya eno ensi ey'omwoyo kubanga ekintu kyonna kisobola okutuukako nga totegedde lwaki omuntu obeera toloota era beera mwegendereza ogambye okulwawo kitegeeza bulijjo ggoolo obadde oloota ate n'olwawo ebiseera ebisinga omuntu lwaki taloota lwe tulokoka tuba kutukola ki tukwatagana ne katonda olina okubeera ng'okwatagana ne katonda era okubeera nga ki weewala biki ebikulemesa okubeera ng'omanya okuva eri mukama okubikkulira biki by'olina okumanya okuyita mu birooto ekisookera ddala by'olina okwewala kwe kubeera buli lw'obeera nga okola ki ng'omwoyo gwo nga gujjudde guliko olina ebirowoozo eby'ennaku olina ebirowoozo by'okweraga ti bisobola okulumba n'obeera nga ki abadde aloota nga tokyasobola kuloota omwoyo gw'ekisuuka guba guwambiddwa omwoyo gwaki okweraliikirira ennaku bintu bingi nnyo okutya kati ebyo byebintu ebimu kubitulemesa okubeera nga tukola ki nga tukwata omwoyo gwo ne gubeera nga guwambiddwa mu butuufu nga tokyasobola kuloota olumu n'ebyoloota obeera nga tobitegeera nga bikutuka kutuka olumu ngaki omuntu omwoyo otabuseetabuse n'obeera nga ojjudde busungu ojjudde ki awo tosobola kukwatagana na mwoyo omuntu ku bayibuli egambye agenda kufuka omwoyo gwe ku bonna abalina omubiri muloota ebirooto awo tosobola kubeera ng'okola ki nkulooto tabuseetabuse ojjudde obusungu ojjudde ekiruyi ojjudde okuyumba kwegamba ng'omwoyo gwo sitaani aguwambye kati ebiseera ebisinga ebyo byebiremesa omuntu okubeera nga takitakola ki nga tafuna birooto ate n'ekirala nga sitaani abeera akuwambye n'ekirala
abantu abamu nga obadde wakolaki wagenda ko mu byobusamize nga wasamira wagenda ko mbanabi ulimba byonna byebyo bya busamize byaki kati sitaani ono gwe tulokoka abeera tayagala omanye emisimu gino giba tegyagala otegeere kuba gimanyi bw'ona omanya ogenda kuwangula kyo kiba kikwagaza ki bubi kikwagaza obeere munnaku obeere mu bubi kati jo kati singa obanga tofuddeeyo okusobola okunoonya mukama okusaba okulwanyisa emyeyo gyo omwego kasa guvaamu ennaku bikikweralikirira ebirowoozo ebyo byonna byonna busungu kuyomba kutabuka tuka byonna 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 ebisobola okukukolaki okuddusaako omwoyo guno omwoyo wa Katonda asobola Katonda gwakuwa okusobola okubeera ng'olaba osobola okubeera ng'oyogera ne Katonda mwattu emyoyo gino singa giva awo ate oba olina okulwanyisa emyoyo gino naki ekisobola okuleeta ekintu ekyo n'obunafu okubeera nga tokyasobola kusaba osabayo katono osabayo eddakiika ttaano eddakiika ssatu n'odda ku birala n'onyumya emboozi n'olaba ttivvi tokyalina budde busoma kigambo kya Katonda kubeera munda mu ggwe kuba ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini okusobera okubeera mu ggwe okubeera ng'okwatagana ne Katonda omwoyo gwo nga gukyajinga kati osobola okuba nga tosobola kuloota birooto nga n'ebyoloota tosobola kubijjukira ogezaako okubisika tokyabijjukira oli munafu tukyasobola kusabira kiseera kiwanvu tukyasobola kusoma bayibuli kintu kikulu nnyo mukwano n'okulwanyisa ku myoyo egyo egyaki egy'obusamize n'obeera ng'ojambula kubanga gyo tegyagala okola eki omanyi mwattu okuvira ddala ku lubereberye abantu bakola ki baloota eki ebirooto okugamira bamisiri ne Nabukadunezza yaloota ekirooto era ye olw'okuba nti no ye yali tabitegeera aline n'agamba ti ekirooto sikyakijjukira mwe badanyeri njagala nanzivunulira ekirooto mwattu atana akintegeeza nga naye takyakijjukira amanyi nti yaloose okitegeera amanyi nti yaloose naye takyajjukira kirooto kye yaloose omulabi akoze ekitema tayagala bamanye enjala yali egenda kugwa okitegeera nga Katonda alabula Nabukadunezza enjala egenda kugwa wa mu Misiri ng'amulabula ajja aleeta ekirooto lwakuba Nabukadunezza teyali ki nga tabitegeera atakwatagana Katonda nga tabitegeera kati n'ekirooto nekimubulako ninga Katonda ebirooto bino ebimu Katonda abajja okukulabula okitegeera osabe oleme okufuna obuzibu naye teyabitegeera n'agamba abange njagala y'abafumu njagala y'abaki badani Daniyeri n'ayingirawo n'agamba njagala kunvunulira ekirooto ate mukintegeeze n'amakulu gaakyo mwattu nga tebyakikola ki ye yakiroose takyakijjukira ate ayagala bakimubuulire bamuvunulire n'amakulu gaakyo okitegeera mukwano kikulu nnyo bano bonna Katonda yalabulaani Yusufu ng'azadde ani Yesu n'amujja mu kirooto malayika n'amugamba girodose omwana ogende e Misiri kubanga Kerode amunoonya kati ayagala okumutta mwattu embeera z'obutuukako n'ofuna akisidenti n'ofuna ebizibu abaana bo n'ofuna ebizibu ne wabaawo okufa lwaki ensi ey'omu tewategedde tokyasobola kuloota ebizibu nebikutuukako nga totegedde kati kikulu nnyo mukwano gwange ensi eno eyaki ensi ey'omwoyo bwe tugendako mu Yobu 3:14 olina okitwala ng'ekikulu nnyo nnyo olina okumanya kiki ekiddako ye Katonda agamba ki Yobu 3:14 3:14 ky'obuziza kikulu nnyo mwattu kitagaza nnyo era bw'oba tokifaako omukwano obeera mu buzibu nnyo nnyo toloota ate n'ebyoloota tobijjukira bikutuka kutuka kwegamba n'obeera awo obeera mu buzibu bw'amaanyi nnyo Katonda waffe ayogera 3:14 agamba bw'ati nti kubanga Katonda ayogera omulundi gumu weewaawo emirundi ebiri abantu newankubadde nga tebassaayo mwoyo okitegeera ebintu byonna ebituukawo Katonda
katonda aba yayogedde naye ng'abantu batadde mwoyo olumu nga kwegamba ebyokusaba wabivaako oli mu bibyo oli kwegamba oli mu bintu birala nnyo naye nga katonda ajja ayagala akujja okubuulira ebinajja ayagala okubuulira ki ky'olina okukola ki agambye njogera lwakuba nti abantu tebassaayo mwoyo nkomye ku lwakumeka gumu weewaawo emirundi ebiri abantu newankubadde nga tebasse olaba ye katonda bannanga atwagala ayogera ogusoose era oba tokitegedde ddayo omubuuzi omugambe mukama saategedde bulungi wayogedde mukama ne saategedde bulungi bw'oba tewabitegere nga byabuusebuuse lwanako ku lutalo kuba ku myoyo egyo mukwano ddayo mu maaso ga mukama ate mukama mugambe taata yesu wange njagala oyogere mu lulimi lwentegeera so si buli kase yakugamba basabeti njagala onzivuno ekirooto olumu ogenda n'okubuzimu ekirooto kyamangu olina okusabirawo essaawa ewa okirootedde ozukuko kisabirewo ate okubye esimu ya pasabeti ya pasaviki teriiko wuyo ki kwigamba naye ekirooto nga kyamangu olina okikwatanga mangu odda mugambe mukama yogerako nange taata mu lulimi lwentegeera nga tayogera tagenda kujja kwogerera mu ngeri omukwano ngaalina okwogera straight otegeere yagamba kubala bibala otegeere mukwano gwange ajja ayogere akulage nti kiki genda okola otya ye tugeze tutya tugeze katonda angerezaamu liryani ngerezaamu nga bwatera okwogera mu lulimi lwotegeera nga tayogeredde mu ngero iye nga tayogeredde mu ngero katonda asobola okulaga ng'okutta ensigo ng'obala ssente n'olota ng'obala bulungi nnyo ssente oba omunaga nti kwata gye emitwalo etaano gitwale ogiweeyo ng'ensigo kulwakino nga toloose bijanjaalo ng'otwala ng'osiga toloose bikopo bya bijanjaalo bitaano awo ojja kubuuza bwe tubitegeera ononoyo ensigoebijanjaalo bitaano tujja bitegeera ononya omusumba otukeko oli oli agamba kiri oli agamba kiri gyebinaloosa ebijanjaalo kasooli nga nsiga so katonda agamba kola ki ebikopo bitaano kwata emitwalo etaano genda ogisige wano mukyaki oba ogisige mugondi ekintu ekyo kitutawaanya nnyo mwemwesiimye mwali wangula naye katonda okwogera nga naffe mu ngero kitutawaanya okitegeera wesa ebimu olaba ekintu nga mutuufu olaba nti kirina mesagi naye nga gwe okugitegeera ekwekeddwa ng'ogisiga ekwekeddwa naye ng'olaba ekintu kirina ekituwa kirosera nga nawe muliwo okiwulira owulira kirina kyekitegeeza naye nga mesagi ekwekeddwa munda era oliriyani otekeddwa okusaba omwoyo ono katonda gwe yateeka ku daniyeri kubanga era si byonna nti ajja kujja waliwo eseera wookula nga tajja kujjira za switi mu lulimi luno okitegeera ng'era ajja kujjirako mu ngeru kati woosabira omwoyo wa daniyeri katumulabeko daniyeri essuula mmeka daniyeri essuula emu waliwo wano daniyeri essuula esooka olunya olwokumeka olunyiri olwabiri katandikire ku lwabiri olwa kumi n'omwenda kalo kijjayo nti kabaka n'anyumya nabo ne mu abo bonna ne mutalabika abalinga daniyeri kananiya misayiri ne azaliya kye baava bayimirira mu maaso ga katonda olwabiri ne mu buli kigambo ky'amagezi n'ekyokutegeera kabaka kyeyababuuza yabalaba nga basinga emirundi kumi abasawo n'abafumu bonna abaali mu bwakabaka bwe bonna daniyeri n'abeerawo okutuusa oba nakivudde mabega waliwo ogambira katugendeko kule kumi na iwahawula kumi n'omusanvu ti naye abavubuka abo abana katonda n'abawa okumanya n'okutirumu daniyeri essuula emu olunye lukumi n'omusanvu ti naye abavubuka abo katonda n'abawa okumanya n'okutegeera mu kuyiga kwonna n'amagezi daniyeri n'aba mukabakaba mu kwolesebwa kwonna ne mu birooto kama nange mpa okitegeera kitala ddala kunoonya katonda
na kuteka kwa mwe guya teka kwa niku dani ilio lava na gena nabe vonu lago gena msule yoko bili awe ya rote le viroto mwenafi ngatachi tegede na ita uli omwa bafumo wana hava gezi gezi wana vasawu wana nevale mwa Daniel na ingira o Daniel na deli katona na mbuza kitu gami ito deli mukama Daniel na gamba iti simu unzi wabula mkatonda na agendeli mukama na saba katona na mwa kumanya chiroto jana mkatoneza na tayo na achimovonulia na makulubona jechi enjare genda kubwa wagenda kubela uchino uchitekela kati uteke dago wenyini ukumanya dayo mgambe mukama tubate tugamba wano muyubu katumalilize dayo mgambe mukama sitegede bulungi mukama njagalo demo yogere kwa gambe njogere mnundi gumu wewawe ebiri yuwa asatu mumeka asatu musatu kuminanya wetu vade asatu musatu kuminanya ayogere mnundi ebiri wewa umurundi gumu wewawe ebiri wewawe emirundi ebiri o abantu ni wankuba denga tebasayo moyo kitegeza olino kusayo moyo olino kuweba kila moyo uliriza tebasayo moyo ule 15 mchiroto mkule sewa uko mchiro kitegeza mchiroto mkule sewa uko mchiro otulo otunji bwetu kwa abantu nga babo ngota kuchitanda au nayoka agula matuga abantu nateka akabonero kukuigirizibwa kwawe omugambe era mukama gulo kutukange kula matuga ange mpulire tata njaka nokulya kudobozi lyo njaka na masoga ganga babenga galaba mukwano katundu omugambe mukama damu yogere nange mulimi lwentegera tata saki tegede nyamba kitegere omoyo mutukuvu nyamba tegere kiruto saba alumbe miyo jonna kuba emiyo jonna ekikwata ensi ey'omwoyo ate n'okuba ng'osoma ekigambo kya Katonda ate ng'oteredde naani ne Katonda obeere nga okwatagana ne mukama kwe kuloota ebiseera ebisinga ng'essimu yo oyogera n'omuntu naye ng'ekutuka kutuka sigira abamu ng'ogitadde ku muliro ng'okyajinga n'olaba ng'okyajinga mu nsi ey'omwoyo mukama bagamba genda mu maaso gakati bwe kiba kyetagisako n'okumunonya n'okusiiba osiibe Katonda atere ensi ey'omwoyo eterire obeere ng'okwatagana ani ne Katonda ng'ofuna ebyoto mubikifu ng'owulira eddoboozi lya mukama ate ng'oyolesebwa mu linnya lya mukama waffe Yesu. Amina. Tweyaza nnyo, tweyazege Pastor Betty lw'okututangaza munyongera okukkatiriza ensonga eno nti mu programu eno tetuvuunula birooto bandabyewo mikwano gyange bampeereza ebirooto naateekako n'akagambo don't leave some questions unanswered okitegeera senti tubireka nga tebyanukuddwa naye tetuvuunula birooto mu programu eno bakumpewo omuntu yenna alina ekirooto jangu ku kyaki ofuna omusumba akunnyonnyole pasita tusanga obuzibu n'abasindika ebirooto ku WhatsApp ekirooto oli akikugambako hafu oba nakuŋŋaanyiza ebirooto nga bitaano byonna nabigana ne luli naloota kino kugamba anoonya ye ekifaanagana ekifaanagana takunnyonnyodde nti ndi mu mbeera bweti mbadde nsabira bweti mpita mu kino kino kye mbadde mbuuza mukama kati gwe naakuleka mu bbanga nagagwe vuunula pasita ate naye tafunamu okitegeerafunamu so ebirooto tuleme bisindika ku WhatsApp tuleme bisindika kino okukuba essimu jangu olaba omuntu nguliwo oyogere naye ategeere ensi ey'omwoyo bw'eyimiridde oba oli awo mwe munava ansa kale n'olw'ensonga eyo tetwanukula birooto nkizeemu mu puroguraamu eno. Ok Pastor Betty tweyanza tweyanzeege naye ng'ebyo byo tubitegedde tuenda kabirira mukama atuyambe ensi yaffe ey'omwoyo eterere tusobole okubanga mu butuufu tuwangula ne Katonda atuyambe atugondezeemukko mu lulimi tusobole naye kye nabadde njagala okutegeera pasita omwezi wano yabuzza ekibuuzo buli kirooto kye tulota kyonna kirina miiningi kirina amakulu oba waliwo ebiyitawo obuyisi mu ddiiro nga byeyisizaawo bweyisa nga tebirina nsonga
mulimu ebiri mu namakuru ne mubamu ebiri awo kwiganga tebiri namakuru nawe ukirote dala no kulogojana ikwabate kulogojana kulogojana mwagenze ku beach ne mubaka omupira gatokoma webaka byebyo olota muri eyo ateka kati embwaje kulumide kigere ebimpe wate biri namakuru mulimu ebiroto ebya makuru dala bitatwekeddwa kuzanyisibwa ira sabira dala okubanga ufuna okuveri mukama nga mukwatagana ne Katonda nga ayogera olokole bwe yagaza nnyo okwatagana ne mukama obeera omanya buli kimu nnyo Lilian Bifeya atefa bali abroad kati abali abroad mbagambe ki baibe ganti wakabaka kwa Katonda butwalibwa na kuwaguza naba butwala babutwala na kifuba so try your best okulaba nga ofuna yo omuntu kubanga nabali abroad nkakasanga mwina basumba ababasumba balina yeah. Okulaba nti ofuna yo omuntu we mukwatagana obulungi nga osobola okumweyabiza kyentegeza nti temusindika bitundu tundu bya biroto ku WhatsApp oba ku message omuntu asomeka no kubanga batajja kutegeera waje kivudde olugendo gye ruvudde so geza kola benga twisi obako omuntu gw'okwatagana naye mu nsi ey'omwoyo n'ey'omubiri ng'osobola okumweyabiza obulungi n'omunyonyola A to Z n'abantu baleme tutwalanga obubi oli akubira essimu n'agamba musumba nnekyo kati gwe n'otegeera nti omuntu ono emabega w'ekiroto ekyo waliyo olina kutuula naye asobole okuteka kukola ki okusumululwa nga tegeka basa byogere ku omuze kwe mbyogera ko banshawa sigamba nti twagala kukolola biroto banshawa naye nga ateje eddagala ekkulu just kufuna kati mwabali ebweru osobola okufuna mukama musaba mukama anyway so connectinga n'omuntu nga mutuufu nga asobola okubeera kansala awo na kansulinganga mu buli kintu kyonna wadde oli wala